de. Omukazi yena inagamba ngakulagira bulagizi teba mukazi wo. Ah ah. Omukazi akugamba mu mirembe kiba kiragande byemukola mu bikola babiri. No ya kutegeza gobone bono omukolele. Kitegeza kiba kimula kikulaga nti gwe oyino kole nye ebintu ebinjizo okubera nawe nkuyamba uche. Nino okubanga muli bana bato. Mulawo tegere ekintu ekikugattako n'ekikutoolako. Kati omukazi asobola okubeera awo. N'omuzaala muwana aganza omwana nga njagala ng'asomera mu international school. Naye nga naye waabwe tali yali ayisomeddemu. Kati gwe gwe basaba ssente ezo obusobozi bwe busobola okuweerayo omwana oyo. Teya tokikola. Kola ky'okola ki? Osooka otegekere omwana ono. Abaliyo bonna abatulaba. Biki bye bandibadde beetegereza nti ono omukazi asobola okunzimbuba tasobola kunzimba? Bafa nnyo ku mikwano gyabwe bave ku mukwano mbu omukazi simanyi yakozebwa ati, simanyi ate ono waakiyira nnyo, simanyi ate ono kawoomera, simanyi biki. Ebyo babifeemu. Badde ku muntu gw'osobola otuula naye n'omugamba bannaye nkubuulire twandiridde looni naye tunaagisasula tutya. Tinkubuulire bebi, nze gye nkola nsobola saving omutwalo nga tulidde. Osobola kukola ki? Tisobola kukola bwenti. Waliwo abasajja bojja osanga nga yolevo yagikola ki? Yagivaamu. Muyambeko kukuuma ssente ze. Musajja akuwasanga mugagga, ssente ze ne zifa ne ziggwawo. Lwaki? Nti toli mukwano gwe gwe wazze kunoona by'alina bitwalawa? Bitwalawa mwe. Naye olw'okubanga bituukanye ku basajja abakulu nga bawasizza muwala mu ki? Muwala muto. Olw'okuba omusajja oyo mu buvubuka yabonaabona nnyo teyafuna budde bulaba abawala bano musanyusa. Kale n'awaayo buli ky'alina n'amaalo. Asanyusa omukazi. Tosobola asanyusa mukazi nga takuwagala. Ne bw'omuwaaki? Akatale ke. Ne bw'okola ki? Era obimuwa byonna n'abitwalira ttaamale. Kati n'owunzika nga weemaliddemu buki? Bwereere. Abantu mweyagale nnyo okusooka mulyoke muzzeeko abantu abalala. Gwe ttaamale weeyagale nnyo olyoke ozzeeko ani? Abasajja banaayiga okweyagala bagenda kuzza obuyinza bw'amaka gaabwe. Abasinga baabawamba dda boogera eno mu mikwano gyabwe ne nga bw'atuuka eka bavuma oyo. Nejisane lwaki yazzeeyo. Kati munaakulaakulana ati. Anti ozimba n'ennyumba n'ekutama okwebaka mu ng'opaaki gy'opaaki nga gy'osula gy'onyola gy'oyagala okubeera kubeera kati kyalinayo miki. Naye gwa musingi gwe waguzimbawo okufuna omuntu nga tosobola kuteesa naye gwe wafuna komanda. Obufumbo si magye nti ogafuluma ate musooka mmitendera mingi. Nedda ekintu kyonna nga kikumalako emirembe obulamu bwe tulina ku nsi bwe tulinawo. Teri bulala nti bagenda tuwayo second chance osanyukemu. By'otaakola osobola obikola ki? Obikola. Weetegereze nnyo ekintu ky'ogenda okuteeka mu bulamu bwo. Topapa kuba tolina gy'olaga. Kiwe obudde okakase kino kye nkola kye njagala. Oba nkakibwa. Omuntu ono kubanga empisa yaffe abakazi tuba nazo ng'onkwana ndala. Nga ndi girlfriend ndala. Nga nsula waffe ndala. Ne ng'ompasizza ndala. Ne bwe nzaala omwana nazo nki? Ndala. Kaine bw'olaba omuntu ku mpisa zino ezisooka ez'emirundi esatu atandise okunyiiza ennyo tewandiwayiriza kutuuka ku yakuzaala mwana. N'amanya nti ono ye bba wange kuba obufumbo obuweereza ate kusalawo n'okkiriza nti tamale yeebaze n'okola ebyo ebimufuula bbaawo n'otamuweebula mu bantu balala. Otandika otya okufuna neyiba ku muzigo onyumye ku bbaawo nga mumukubaganyako ebirowoozo nga bwe yasuze wabweru olowooza nno teyazadde egindi bw'aba yazaddeyo. Mugamba omwana oyo mubeera ng'omujjukiza omwana oyo ali atya. Kubanga mwana we oba omwagala oba tomwagala gwe teweddira ngabi. Nze nzadde nazaala mu mizira ebiri engonge n'engabi. Teweddira ngonge. Aa. Wabula olina kumubuulirako omugambe taata. Naye nno embeera gye tulimu oba wandisose n'ozimba ennyumba abaana mwonaabateeka. Oba wandikoze bw'oti. Kubanga omuntu omukulu tamale buli ky'okola olina eddembe lwaki okikola. Kati omuntu yenna bw'atandika okwagala okutegeeza by'olina okukola olaba n'ennyoko atuuka nga takyasobola kugamba nti omukazi tomuwasa. Kati gwe nawasa nga nze nkukwanye otandika otya okugamba mbu nze sirera mwana gwe bazadde nga bampasizza mpozi nga gwe wampasa. Yes. Olaba ngenda kunyumiza abakazi abali ebweru abo balaba abazaala abaana. Buli mukazi omufumbo yandirwanye nnyo omwana wa bbaawe bamumuwe. Buli mukazi alina amagezi. Yandirwanye omwana wa bbaawe ne bamumuwa. Singa omuntu oyo amuzadde aba nga teyeesobola buki? Bulungi. Kwatiri mukazi ayagala kumwendako bamuzaale mu buzaazi bamulekaawo. Aba ayagala naye abeere muka musajja oyo. Kati bwe kijja nga talinaamu kasente kasobola kwerabirira bulungi na mwana we.
atandika okufuna endowooza nti nawuli ali ewakanye ne mumalako emiki emirembe alwaza omwana nga mulamu omwana w'omukazi ayagala omusajja w'okufuuka bbaawe ku mpaka anti ayinza okutama akuba ku mwenda omwana we alwala ku makya alwala mu ttuntu alwala ku 11 kyokka ng'ate nno ekigambe okujja ogamba omukazi nti nawasizza kikalubamu so ng'ate gw'oyenzeeko oba olowooza biwedde wamugambye olina omukazi oba olowooza yategedde nti olina omukazi takuliigwokyo kiwedde kati omuntu bw'atuuka ku seeri zaala omwana aba alina otutegeereka ne bwe buli badde bwoba tetegeera mukazi bategeera omwana kuba omusajja alina amagezi teyandikwese baana be saawa yonna osobola okufa akisidenti lwaki oleka abaana bo nga babonaabona mbu kubanga omukazi ajja kugenda yakuzaala ye singa agenda gwe bakugambye bw'agenda n'afuna omusajja watasobola zaala baana balalano nyumya ne mukyala w'omugamba amazima kubanga ono wamuwasa teyafuuka wa famire yo oli si nnyoko si kikaakyo wabula mukwano gwo gw'obeera naki gw'obeera naye ekirala abakazi tebakyayagala kuzaala abeera mu maka g'omusajja n'alya ebintu n'alandika okwoya ebintu ebinene byatalaba nkona waabwe ayagala omusajja ono ayimukolera alyoka azaala abaki abaana kyava omusajja we ayenda n'asanga kito naye abadde anoonya olubuto n'alumufunisa kati gudde nafunze omusajja aba alumufunisa oluto n'omwana nga emba mmusobola nyinza n'obutamukubira ssimu kubanga omwana nga emba njamumusobola n'ojasanga kito natalina ssente ng'alina okutegeeza obuvunaanyizibwa bw'omuki bw'omwana kati awo omukazi bw'omanyanga nti bbaawe alinayo omwana toyomba kuba tojja mmusindikiriza ate okubeera eyo munnyonnyola omugambe nti omwana oyo muleeta amanye banne kubanga basigala baganda be era nze sikkiziganya na mukazi agamba nze sisobola kulera mwana wa musajja sisobola kuba na mwana wa mujjanga empozi ng'afudde kyo sisikiriziganya nakyo mpozi nga ennyumba gye musulamu gwe wagizimbawo ne be gabanga ge maka g'omusajja g'alina omusajja oyo leka abeere omusajja omukulu akole ebijja mu bukulu bwe alamanye aleete omwana oli alabe bano banne enkulaakulana mu maka abakyala bano asente gyotugambye 9 kubuli 10 okulaakulana kw'omusajja kubeera maanyi gamukazi biki nga tumaliriza biki omukyala byalitaddeko ejjasiri kugamba omusajja omukazi oyo bw'aba afumbirwa bbaawe alina okuba n'ebigendererwa byali kye era omusajja oyo gw'ofumbiddwa omusanze alina bintu ki bye mwandyetaaza okuba nabyo gwe gwe bawasizza n'akuwasizza talina nnyumba apangisa wandyegombye okubeera mu bupangisa ne bbaawe okumala bbanga ki kimujjukize ennyo ngali toyomba naye tamale taata ennaku zino embeera ekutwala etya nensaba mukama akuwayo kasente tukasevinge tugule poloti omusajja gwe bayita omusajja bamulagira mpolampola ate basaba musabe ne bwe kiba kimuyamba tova ino omugaga gwe tamayi lwaki tokola sente n'ogula poloti tajja kugigula kubanga sigwa omuzaayi wabula ate bw'omugamba empola ng'omusaba asobola okuba nga takuddamu kulaga nti akitegedde naye nga afunye ebbanja agenda kikola waliwo omuntu gobeera nga muli mu myaka gye gimu nga mukwano gwo nga munyumya ne musaaga munnyonnyola omugambe naye nkubuulira ebbebe taata mpulira nkooye okubeera nga tubeera wano naye nsaba mukama akuwa essente onzigye wano nze bange namusabiranga nyo nga mukama nsaba bange omuwa essente olunaku lukyampenga kino kyenjagala nga buli kyenjagala akimpa buki nga kyemuganga bbanga asobola okukimpa kati buli mukazi alina essaala zasabira bbaawe zaaki ez'enjawulo naye mu kuzimusabira mufuule mukwano gwe mwogere ku bizibu bye muyina obimujjukizenga kuba mwe muli baana mwerabira mangu omusajja asobola okufuna akakadde n'akyakalayo omwanzenwa naye teekawo ebintuntu ebisobola omulaga mu kifo ky'okumusaba iPhone musabe bizinesi omugambe naye olaba nsaba nkole ng'omwezi sobola okusevinga emitwalo emeka tukikola emyaka 3.